bwayogera Mukama gy'oli. Nulina wakaba naliwo, mutima nagulaba nga kuyebe. Lwe wafirwa abazadde olwo n'okwamu wajulo. Twebaziwe nnyo abalungi. Mwasize mutya? Musiibye mutya? Muli mutya? Naye ng'oli otya? Twebaza Katonda nti n'olwaleero yalutukoledde. Era mmanyi atuyisaawo mu ngeri yeye nga bwali Katonda, talina kimulema, atwagala era atufaako. Akalowoozo k'olwaleero kagenda eri abaana abalenzi. Mwana gwe ow'obulenzi, okimanyi nti Katonda yakuteekamu ekitiibwa kinene nnyo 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 okufuula omusajja oba omulenzi? In fact, kagende n'eri abasajja. Katonda bwe yali atonda omusajja, yamutonda mu kifaananyi kye ye nga Katonda. Era God is a giver. N'omusajja omutuufu oteekwa okubeera ng'oli giver, nga you give. Kankuwa ekyokulabirako, omusajja yaawa omukyala ensigo ey'omwana. Omusajja kati osuubirwa, ne Katonda akusuubira okulaga ekifaananyi kye wano ku nsi. Kati gwe omulenzi ng'okyali muto, ogenda okwana abaana abawala, bw'osuulawo okwana, bw'osuulawo okwana, bw'osuulawo. Katonda bw'atyo si bwe yakutonda. Katonda yakutonda ng'oli wa kitiibwa era nga akukkiririzaamu, ng'amanyi ojja kulaga ekifaananyi kye, ojja kuba mwenkanya. Gwe wali okigenderedde nti omusajja ne bwe babeera nga muli awo abeera liida, oba mumulonzi oba temumulonzi, abeera liida, ayimuka buyimusi bw'ati n'awa ekiragiro awo munnange nekikola. Omanyi lwaki? Kubanga Katonda yamutonda nga bw'atyo bw'alina okuba. Musajja abeera mukulembeze. Era bw'obanga Katonda yakutonda nga musajja, togamba nti teba, omanyi nze siri mukulembeze, oli mukulembeze already. Katonda yakutonda ng'oli mukulembeze. So bw'obeera ng'oli musajja oba mwana mulenzi ng'ogenda kuwasa, oba oli musajja wawasa, nga tolabirira bulungi makaago, oli kukafu. Katonda yakukola nga you were giver. Golabirira maama, golabirira abaana, golabirira amaka. So buli lw'otakikola ekyo obeera oli off. Ebyo nno mbibuulidde abo abasajja nga oli mukulu, n'ababa abalenzi nga you are the man in the making. Okuwaayo oba okulabirira amaka go mulimu ogwakuweebwa Katonda. Era Katonda bw'agukuwa n'ogukola bulungi, n'ogukola bulungi, ne Katonda mu ggulu asanyuka n'agamba, laba omwana wange. Ako kabadde k'abalenzi n'abasajja bokka, kati kano k'abakazi bokka. Bw'obanga oli mukazi oli mufumbo, bw'obanga oli fumbirwa, kankubuulireyo kano. Abasajja temukawulira, mukalekera abakazi. Katonda bw'akutonda ng'oli mukazi, n'akuwa obuvunaanyizibwa waka, olina famili, omusajja oyo n'akulabirira, n'akufaako, n'akuyonja, n'akola byonna, osuubirwa omusajja oyo okumuddiza, omusasule. Bayibuli egamba buli muntu asasule munne ekimugwanira. Ogenda musasula ki? Ekitiibwa, okumwebaza, okumusiima, okumuwa ekitiibwa. Naye bw'otomuwa kitiibwa, oba mubbi oba muyaayi, olidde ssente ze, olidde ebintu bye, kuba ye kyakufunamu kyekitiibwa. Kati ekitiibwa ekyo ky'omuwa kyekimuwa moral kuddayo okukola nadda agyagabirire. Kati gwe bw'otokimuwa, oba omubbye, oba omubbyeko n'amaanyi ne moral. Omulaalo, nze ntera mwita omulaalo. Moral mu Luganda ntera mwita omulaalo, oba omuggyeeko omulaalo ow'okubeera nga yeeyongera okuleeta, ng'awagira, ng'ayamba. So bataata oba abaami, ekitiibwa ekyo kye bakolerera. Ne Katonda, nakugambye nti Katonda yatonda abasajja mu kifaananyi kye. Ne Katonda munnange talina kyatufunamu, atwagala mu kitiibwa, kumuwa kitiibwa. So omukyala wenna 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 w'oli, omwami omuwa ekitiibwa. Bw'aleeta mukene awaka, mwebaze, kubanga yamugye muntu oyo ate mukene byennyanja babinaaba na sabbuuni. Bwe kibyanga si byennyanja, kale biri otambule mu kkubo.
nacho kyennyanja bakiraba na sabuni so n'olwensonga eyo ako ke kabadde akalowoozo kaffe nsaba mukama kabawe omukisa mu linnya lya Yesu Kristo mukama ffe mwami Ttendo Ssaalongo Henule pasta tosanyisa okulaba nate omulundi ogwoba ogw'okumeka 12 guno si gwa 12 so guno ogulabika gwa 12 naye obadde n'olugendo tusanyisa okulaba twagala okuwuliriza twongereyo kubanga essaawa zino bwe nkugamba nti twakoma wano nyinza okuba nga mbita budi kubanga kati sitoole yonna enzijjudde omutwe enkutta omubabiro so njagala kwaniriza abantu bano balinga abagamba mami vaawo twagala okuwuliriza mwami Ttendo Ssaalongo pasita Henule n'amannya mangi bulala hey you're welcome. Nango kusanga mukyala kisaakye yakeera enkya. Otuuse sokkamala ate tukuyigirako ate tunyumirwa. Yakeera enkya n'ofumbira. Yes, nze saafumbira lwaggulo. Nakeerako. Kugatta kwali kwa saawa mukaaga naye nga nze nakeera. Wali wakedde dda, baba bakozeeko dda biri byonna. Yes. Oba wakedde. Tuveeyo eyo. Abanayita bajja kungamba buzaabuza. Neeyanziza nnyo okunyaniriza omulundi ogw'12 kati. 12. Olugendo lubadde luwanvu. Okubuulira tetukyazangako mugenyi n'atuuka mu 12. Abagenyi abakyasinze yali Golodi yakoma mu 10. Oba yakoma mu 8. Kati gw'oli mu 12. Naye otuwadde omukisa. Amin. Katweyongere okuyigirako. Nange mpereddwa omukisa kuweereza kubanga nange bwe mpeereza eri abantu mba mpereddwa omukisa. Yes. Kubanga osanga ebintu bino byonna bwe nagamba Katonda abimpisizaamu kubeerako abantu abanjigirako aba weewunye Katonda bwakuteekayo nga case study oyitemu ebyo byonna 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 omalirize nga abantu bakuyigirako but it's okay. Yeah, it's okay. Twakoma ku wiiki eri nga tu ennyumba tugizimbye kati tusabye miliyoni 300 mukama azituwadde njagala kwongera ku katono ndyoke ŋŋendeko mu lugendo olw'okusumululwa bwetumala okuyingira mu nnyumba yaffe twabeerawo kokumala oba mwaka twawezaamu omwaka maama oyo omumerika akomawo n'atukyalira kati mu nnyumba eno neyaffe ate ku mulundi guno okulya naffe Christmas jungi twayingira mu Christmas kati Christmas eyaddako yajja nga muzungu alye naffe Christmas this time round twali tetutya nnyo kubanga twali tuyina ewaka nokuba twali tewanateerera bulungi nnyo naye nga tuyina ewaka ate amanyi ne wetwakoma amanyi nti mbadde atambula naffe olugendo alulimu kati tetulina kyakutya tewali nsonga yonna so bwe yajja Katonda n'atuyamba yajja nga 22 kubanga 23 ye birthday bandango bannajjukira ntya Katonda n'anyamba oba yali ayogera ku kyawo ne tujjukira nti birthday ne tumutegekera birthday nga 23 yasanyuka mbalaba tumuteerako kalazi zalina specific kalazi zayagala nga nange zange sijja zibagamba netumukolera birthday so netubeera mu Christmas eyo talina kyakoze talina kyagambye kodi ku mundi guno ffe tutekamuaina ffe twagala tukole nnyo kubanga twagala asanyuke this time banaye ne tumufumbira naye nga buli kyemumanyiko buli kyoteeka wakirya alinga waawa buli kyoteeka wakirya atatukalubiriza so ye mufumbe kyonna so Katonda n'atuyamba bwe yali agenda bwe yali kubanga yagenda nga 28 28 baagenda n'ampita nagamba Henule jangu nagamba kati ndabye wano nyumba eno teriimu bintu toyina ntebe toyina
Jukira ku mundu gono lwaze yali avudde Kenya. Yali yavayo mu America nga yajja okuweereza Kenya ng'amazeewo kumpi emyezi nga mukaaga. So kati we yava okujja wano mu Uganda, in fact yakozesa na bus. Namunona wali ku bus, ndoza yagala kufuna ku experience ya bus zibeera zitya. So we namunona egamba bagaye ne tuya naye 28 awo nga 28 lwagenda nanga Henry nti togula bintu tobaako nabyogula wano mu nyumba. Nze ebintu byonna bye weetaaga wano mbirina. Entebe kupa kati n'atugamba mbirina byonna bye mwetaaga mu nyumba muno. N'agamba kati mumalirizi bwe naaba ŋŋenda nze nja byonna bagenda ŋŋenda bibatikira byonna babireete wano. Kosi wali obulayo emyezi obanga giijo ng'esatu agende netulowooza netukola ku nyumba mukama yampayo awo ku ssente nasiiga nawe nagenda okusiiga langi banafuna mulimu ku kyaki kyaki awo nensiiga langi netutayiringa naye mulimu kigwa otomanyi bayinawe ndi musiizi wa langi omulungi omulungi ayagala okudizayiningira ennyumba oli mukubi wa pulaani za nnyumba nazo nakuba yange naye obanga nsookuyambako so kakati tufunyeyo sente awo tutayirinze mu nnyumba kubanga plasta yali awedde ebiki birina tubigitayirinze nkoze ku byokugisiiga tumaze ogisiiga olwagenze bwe yali agenda nemukolera ku covid tests biki abasawo bajjaawo aba rocket ne bajjaawo ne bamukola n'asanyuka nyulaga bino byonna byatuuka e Uganda abantu ne bajja ne babakukolerako wano n'agamba my son you're so bright kugamba nga alaba n'amaliriza bambi n'agenda n'addayo e Kenya yali nyenyonyi n'addayo e Kenya. So gwaddayo n'atukolera lisiti y'ebintu yagenda otuweereza netubiraba naye netubiraba ssanyufu offe kale tumaliriza mu Desemba kati o yali ayingira Desemba I think so tuyingira Desemba ng'atugamba kati nze ebintu byonna mmaze okubikolako infact twava eno ng'agamba munoonye gundi kampani gyesobola obayambako okuleeta ebintu ebyo ebina ebireeta safely kati munnange nga tunoonye eno kampani ng'ebula agamba akambikoleko okuva eno ng'aginoonya nga batika ebintu buli kintu ky'omanyi kye weetaaga mu nnyumba okuva eddala ku bitanda omufaliso omunene bweguti spring mattress guli mukisenge tewaliyingira mampaka mukisengeyali byamangu era olwayingira n'ovaayo ku sipiidi otamude ne mukulu bossesipiidi einaku so kakali n'atuweereza lisiti y'ebintu n'abikozeeko bulungi nnyo byonna kati babitikka okuva e Kenya efuna kampani n'asasula buli kintu kyonna transport biki n'agamba ebintu ebyo bijja naye bwe omutima wanganega ebintu ebyo binaatuuka bajja bibbira mu kuba abo abantu bane nabeera ku bunkenke bw'ebintu nga bwe ngamba mukyala wange naye binaatuuka bane nga twesunga friji biki buli kintu kye twetaaga bannange obutakulwisaayo ebintu ebyo musajja aba atuuka balina gye baayita eyo atuuka eyo n'atugamba emmotoka enfudde tuli wano tunoonya mmotoka ne ngamba laba obukodyo bwennyini kati bwe buno obukodyo abantu bwe bakozesa okubba ebintu tuyina mmotoka kati tunoonya emmotoka tukyuse ne ngamba mukama ebintu byaffe kyekyo naye era nga byaffe maama yatuwadde maama abawadde naye by the way si kyekyo kyokka mu nsi ey'omwoyo muba mwabikolerera kyekyo yes
kakati munange enkeera waalo olunaku naye ne lutambula lulamba abaali balina okutuuka ekiro ky'okwolu olunaku ne lutambula lulamba mba ndi awo ng'omusajja ŋŋamba nyingidde oba yayitawa era we yatuuka nanga nyingidde kati nteeraako olwo nga ziri mu ssaawa nga bbiri ez'ekiro nteekeraako location ku WhatsApp ya Google ne ngimusindikira ebyo nali mbimanyi so tumuteerako Google location najja ng'agigoba agenda okuddamu otukubye n'agamba ndi nansana Yesu amala nemugamba otuuse olwo omutima nekutandika ga kirebeka omusajja kirebekajja kira kati batubye nagamba kati nemugamba oyongereyo weetoolewe tenyetoola ku kyewamala bannaye ŋŋenda okola omusajja nga ndi wano kati kuwamala tombs amasiro gewamala nga bituufu kwe kukira bwe nti nemwetolooza najja nga boxi board emmotoka zebayita boxi board emmotoka nnene ey'ebintu katonda yatuyamba kamuyite katonda nti byatuuka kiro abantu bandigambye bano ebintu bulijjo baabiteekawa bye batikkula era bandigaye bano byatuuka kiro ssaawa nga ttaano zigenda mu mukaaga bannange baatikkula ebintu kubanga yagamba baatusasudde buli kimu kyonna okubibateera mu nnyumba okusiba ebitanda kuteekayo oveni kuliko gas tanka oveni simanyi kuuka simanyi bino byonna bye mumanyi ebyo njina okusenguka amajiiko obwambe masepiti buli kimu kyonna katenzi kapeti bedi kava ntebe masuuka towels ebintu ebingi bwe twawulira emmotoka eri kumpimpi be twalinamu ebikaddekadde bye twalinamu awo byonna ne tubifulumya ne tupanga ebintu mu nnyumba ne tutuula bwe tuti ne tugamba bino byonna byaffe nga tetukikkiriza nga tulina kati buli kintu kyonna ennyumba okubya ddala ku bitanda ebitanda by'abaana emifaliso gy'abaana amasuuka agaabwe buli kintu kyonna katlare byonna bannange ne tutunulye bwetyo nga tulaba katonda atambuza ebigeri waw nzikiriza nkole kyempulira kikole Yesu olina amaanyi aleluya Yesu olina amaanyi amina Yesu olina amaanyi aleluya Yesu olina amaanyi amina amina aleluya Yesu olina amaanyi amina amina Yesu olina amaanyi aleluya Yesu olina amaanyi amina amina Haleluya Yesu olina amaanyi Haleluya Yesu olina amaanyi Amina Yesu olina amaanyi Yesu olina amaanyi Haleluya Yesu olina amaanyi Amina Amina waliwo olulimi lwensinga okutegeera baluyita music kyekyo ne katonda olumu bw'aba ayogera nange amanyi okukozesa ennyimba kati nange mmanyi okumuddiza bwe mba njogera naye mmanyi omumuddiza mu luyimba kyova owulira newe mba nga nina buyinike mbuwandiika mu luyimba ne ndumuteerawo naye nga mba mmanyi oba wanampulira era mba nenga nti okyowulira oba kiki kiyinza okulanga luyimba siwulira kidayimoni mpulira kuyingira amiina ffe twatuula bwe tuti okumala ebbanga oba twatuula paka ssaawa nga bbiri nga tutudde mu bintu otuulako mu ntebe
wali wajude na wali wajude obisenge wajude buli wamu wajude buli mwana ina taulo buli mwana ina ebintu tuli ne ebintu nanange ataka kumuza yakabuzo yogera amazima kunaita obote abana abo muntu andikwa bali baina taulo baite baina taulo Olono bwe yatukubirangako ngatuka bituuse banete binatuuka anembe siga twabasasudde gabuli kimucho naba kisabise bi friji naye kankubuze kibuzo singa mami yakugamba ebintu weleze sente ezibinona waliosobola kubanga era yachi ali akimanyi zizirina Ate kubanga yali akimanyi sizirina kubanga yakola ku transportation yenna n'okubiteeka mu nyumba kumuzi yatugamba batusasudde tubireete tubisombe tubiteeke mu nyumba buli kimu tukiteeke nga we kiri yali munna Kenya oven yaleka agitadde weri atukonektize gas tank nga yagijjuzizza gas buli kimu kyonna nga mwekiri amaze yatuwadde nga ejjudde gas ffene lwali tetulowooza nkona kugula gas Dala wachi amanda gara zewa. Amanda gara zewa. Naye kati bwagwa mumuzamu. Tumuzamu tufumbira ku gas. Tufumbira ku gas. Tufumbira ku gas. Tuina oven wali, tuina bachiita batekana akabugumia. Gakagundi. Microwave na ajituweleza. Bane buli kintu kyonna nakituwa. Bwotuuka wali waka bantu batukolwe bagamba tendo bannaye. Bwe bamanyi nti olowooza nzenda kuŋŋanya ssente neegula. Naye naddala tudde mu mazima. Aga amagezi waliwo gayina tendo wanga. Ebintu bye baatuwa byalinga mu miliyoni nga 16. Naye mu magezi go ebyo waliwadde obigula ebyo nebo waliwadde ssente ozo. Kulowooza ku birala naye Katonda ye n'alaba nti kati. Bino byetaaga. Ate n'atukola bulungi. Ye Katonda amanya nti kati tendo bino bifune rumu. Yes. Bino bifune rumu ekyo nakyo kivemu. Katonda ayina engeri gy'azzaawo bannange. N'akukubisizaamu n'akwanguyiza obulamu. Eri bwakalubanga naye Katonda akwanguyizaako kati olaga buli kimu ky'okola kyanguwa. N'ogamba luli oba byali luddawa oba kiki ekyaliwo. Naye kale olwo lugeba naye twasanyuka. Era bannange njagala okubazzaamu amaanyi. Embeera ne bwebanga ewunye etya ng'ekivundu kyayo kingi Katonda atuuka ekiseera n'aleeta perfume ate perfume w'eggulu tamanyi kivundu kya buli mbeera yonna ku nsi perfume w'eggulu naye waba atenda ekivundu ky'embeera akikakkanya kugambye Katonda bwakolera akwera bizane bye wayitamu n'ogamba naye kino kiki kye nnali nfa banenga obituuseemu byonna ng'obirina so twagala twebaza nnyo Mukama ku lwa achievement kubanga Katonda nabi byonna mulundi gumu ekyo kyensinga okulowunya nti byonna mulundi gumu abantu basoona n'agamba kansonda entebe kanguliyo kati kino kanguliyo kiri naye ffe byonna omulundi gumu nga tubirina mu nyumba okuva ku kisookerwako paka
katonda tagwai wa kati njagadde akukajjayo okufundikira olugendo era sengo badde ofundikidde totujiddeyo eriyo badde otukoze bubi era kino kituletedde fe bannayitawo manyi balinze mbogerera nze mama wa bannayitawo kati obadde otulese bubi nga tetutegedde nannyo ku levo katonda kwe yakuteeka kwegamba otulaze nti Katonda byonna bimanya amanyi n'obugiiko waliwo n'obusobe olutakozesanga nako obwambe waliwo akantu ketulina oba kakolaki nange sima oba kakolaki ndozobane kabeeraawo naye nange simanyi kyekakola bulungi sikamanyinaye nze kankuzigirire ngolodi oyo abadde bweru abumanyi ebintu ebyo byonna abimanyi bw'oba olina by'otamanyi in fact tujja kujjaye tujja kujjaye jjakuleeta ngolodi obimulage ajja kukulaga kantu kalina obunyonyo kalina obunyonyo kalina obunyonyo oba katabula ki simanyi ndowooza bane buli kimu kyonna mu oveni nga mulimu ebigundi za keks trays za keks buli kimu kyonna bannange Katonda akola olugero ne lukyuka kati olwebyo kati twalinga mu bank ennyumba ngejjudde tulina wetuyisa kati tulina ebintu okubizaako ebbali funa wetuyita so kakati olwo nga ebyo nga mbitadde awo kati njagala okuddeyo kemabega ku lugendo lw'okusumululwa olugendo lwaffe olw'okusumulula lutandika ddi kubanga bwe nabagamba taata wange twafuna obutakkaanya bungi nnyo wakati mu kugaana okumpeerera twafuna obutakkaanya bungi nnyo ddala natuuka n'ekiseera ogende ewewo nga maze esinya ey'okuna nga njagala nsoma obusomesa kubanga nali njagala okusoma njagala nsoma obusomesa nakaseke TTC Teachers Training College nengendeyo nenfuna omusajja omu mukulu ku kyalo omutalo ogwaddako nemugamba jangu negayirire ku taata waakiri antwale muki mubusomesa nengendewo omwami oyo nemugamba jangu kati bwe tujja naye naŋŋamba oyo sisobola muwayadde ekikumi ate nga naawe si yali antuusizaawo era musinga okuna maama yeyali antuusizaawo kati naye nzizeeyo kubanga manyi taata yasinga okuba nessente osanga ayinza okunyamba n'abigaana kati otwamaliriza bubi ninayo eri ebya ddungu ebitakuganya yadde okuvuga ku mmotoka kubanga buli mmotoka gy'ovuga ogitomeza nakibagambako ekyo nga buli mmotoka gyenvuga ngitomeza navuganga emmotoka nga buli bwe ngikwatako bwenti ne bwe nfuba ntya era nja kugyonoona bweba tetomedde yonooneka ekintu munda ekyo nga bwe kiri wakiwulirako omuntu yaŋŋamba nti toyazika tende mmotoka agenda gizza nga nfu naye ngaekyo bakize ku incidences eziwera ezijja ziwe nange kenyini nga nkiraba olumu neegendereza nnyo nali emmotoka omuntu sijja mwogera munnange nga ngivuga nga ngitwala mu kyalo neŋŋamba mmotoka eno nenyera omanye ogenda kubukeka bwolaba waboda enogamba ekintu kikyo ngaolinaga kikyo kijja bannange tuvuga netugenda mu kyalo netukomawo tuba tutuuka ebwayise awo tuyingira ettaawo lyebwayise erya northern bypass eri owabodaboda gyeyava nga tukomyewo tutuuse ettaala ly'omusajja n'alyasa indikeeta neŋŋamba era oguntu guuguno guzze bannange tomeze emmotoka ddungu sayidi eri nabasuubiza obagamba ku ddungu olw'okuba eri obeera oyiga okwasa nga tonnalokoka bw'okyuka nodda eno kaakati olokose buli kyokwatako eri mu ddungu bw'ogenda okuyiga nalisita ngaera okulya ku nnyama ennyingi olina kuninaana wano kubanga bonaoba onaoli ebica amayiŋŋanyi gona togamanyi nagayimbagasombu kulwebisa kulwamayiŋŋanyi
enyimba zo kusomera aha mayinga yigabere no mugonga ebicha bibere ono so enyama edirira omuntu ngabadde safune kisambi no mukono addaka afuna ebicha kuva muno na muno then omugonga eno bayinenge giba kutema so ze level zezo kakati ngo inakunina na kubanga nganzi tanyo dolo dungwa mpagira nyo saidi yeri na ye bivamu senta abita hey. Amanda haina kalunji aha eno mukute nsolo oli wakabi bogendo okufuna ku senta dungwa inakuiwa musayi inakuiwa musayi aha so bwe naloko kane bwe nalokoka kati eno byono ne kabuli kasera ne ebimu byono ne kabuli kasera byono ne kamoto kanzitomeza bwe natuka mu kibuga eno oro nyingide kanisa ya Grace Assembly. Nyingide nasanga o regular deliverances zizi zabiranga buli Saturday. Ngabya ne deliver tubya ne deliverance service. Omusumba changu ngabera bishop werebo abatalimu. Ati nenzi beranga munga basomesa kukusonyiwa. Ne chikolimo. Ne chikolimo. Nemi uliro kumale banga. Nenga tozisonyiwa. Na uya nga bagamba nenga nze ngamba muli mutima gwa nti abalabo nanso bolo basoni. Na yoyo musajja kitange siri musonyiwa. Bananga musajja nayo gera kusonyiwa kubanga kusonyiwa ye gweru joro gulire mizimu gino jonne emirala. Bana inabyogeranga nabyogeranga abasoka bali bayae abakuchunya bali babbi sikulimba yali satani. Wandi agadde bali bayaye kola tune kwemtienyo ngaba kubira je bawulira genda je wandikira messages owandike ekigambo tune otandika ne capital T nolekawo akabanga kamu nowandika 00 munana musanvu 0 mukaga musanvu owereze ku 10 munsanvu ojja kusalibwako nusu lusanvu lwokka okumala omwezi mulamba ojja kuba otuwagidde. God bless you. Naye olumu ku Sunday emu ma ku lw'omukaago olumu mu deliverance service finally Katonda nyamba nenzikiriza mu bulumi okusonyiwa taata wange kubanga amazima gali nti nali nga ne mulowoozaako bwe nti mwagaliza kufa tetuuliziganya aye yali anjagaliza bantu nga bante matema nze nali mwagaliza afe masasi naye yezaala ye nga ayagala nfe nga bante matema kati ne buli omu yali buli omu yali ayagaliza munne nemfa naagironda sipesifika ate nga tebaveeno kubanja kufa mangu kukagereri bajenga bante mako mbungendo okufanga mpise bulumi bungi kati nga namuchawa n'okuchawa okutuukiridde wali okuchawa okutuukiridde simanyi nga namuchawa katugamba okujjudde nga yatuuka wa kubanga ne bwe nagenda nga mukyale waffe nga mugamba ngamba gamba bwe namulabanga nga sikyamunyega bwe mba ngenze ngenda lwa maama wange tala ne bwabeera wali tetubuuzaganya tetubuuzaganya era bwe musanga mama nga taliwo muleka wali ne mpitawo buyisi ne nzikiira mu nnimiro maama gyali ne nkomawo kati nga mukyalo ngenda lwa maama ne kankubuuza ekibuzo maama wamwe bwe yalabanga ebyo ng'akola atya ababiri abaayagala ennyo kubanga mwami wo aba amwagala nnyo n'omwana aba amwagala nnyo amwagala nnyo kubanga muba mubateeka mu bunke omuteeka mu bu yali amwagala nnyo maama simanyi anyway simanyi Mama fya tugambanga ndi wano kulwa mmu. Omukaza abakaza abagamba akati byachuuka. Ne tata naye yachuusa mu anyway. Sha ngachaliyo. Kakati nze ndagamba sigena kulimba bana bangabo. Bagambe ntudde wano kulwa mmu nze ntudde olwa tsaki. Kulwa abana. Bana bana.
Uwa chisachi. Se ntutawo wa mwami chisachi. Nathan. Ya kere ncha na kuwasa. Hey. Kuwanga. Nena kwezo ya gama muna ya kere ncha. Na kuwasa. Kati mtu ya kere ncha na mpasa. Se ntutawo wa chisachi. Uwa chisachi. So delivery nsemu. Banange surprisingly. Nenso ni watata. Na yoku sonyi woku kwari kwa bulumi nga bochulida. Wanga wenari batu itanga. Emirundi ejisinga batu itanga ituvayo okutusabira. Naye nga nze mukunsabira. Eva njagala nnyo. Njagala nnyo obwango onsabira nga manye ebintu yabola okola ebino ebyokugwa. Eba sula abantu nga sibyagala nnyo kati nayimirira ng'ogula okumukuli eno bala nkusimbye eno. Bankwatanga omukono bansabire nga ensimbi eno bwenti. Teri kugwa. Ezisinga zonna kati ne kwolwo era nasimba bwenti. Naye ng'osonyiye. Naye mutima gwange nga nsonyiye naye ebintu by'okugwa bino. Toyagalira ddala. Akati munnange batusabira, batusabira, bayimba ennyimba, batusabira. Simanyi na bwe natuuka ku ttaka. Hey. Kubanga nagenda oku. Oba kwandi unconsciously nga mpulira ndi ku ttaka natuuse dda ku ttaka. Oba mizimu ye jampanula waggulu, omwoyo mutu kuba jampanula waggulu, simanyi ku ttaka. Naye bye nawulira wansawo bye bino. Nga ndi wansawo, nawulira nga waliwo abakutte eno n'abakutte ku bigere. Bansika naye nga wano mpulira banjuzaamu ebitundu ebi. Nga mpulira ng'omuntu wanangenda kutuukamu oba alina omusumeeni gwasala bw'ati nkutuukemu bali batwaleko kino na bano batwaleko kino naye nga tesobola kwerwanako awo wansi we nnali. Nga mpulira ng'abantu abaliwo naye ate nga mpulira nga ali unconscious kugamba nga ndi makatikati awo era saaviisi bwe yaggwa okumala oba essaawa endala nnamba nga sinnavaawo okubanga ne saaviisi yaggwa nze ŋŋenda okuba nga adde engulu naye kikesoogere kano nti obulumi bwokka bwe nnawulira nga banjuza nga mpulira banjuza naye nga mulindaajana ng'aba neŋŋenda kufiira wano nga mpulira banjuzaamu ebitundu bibiri eri munda ng'amba ŋŋenda kufiira wano naye oluvannyuma saaviisi neggwa n'enzukka ŋŋenda okudda engulu bwe nti ng'abantu bonna baagenze dda ne bishopu nga yagenze dda ne neekuŋŋaanya ne nfuluma ebweru mba naakafuluma ebweru nga ndaba essimu evuga saayina nnamba ŋŋenda okutuna ku nnamba nga sigimanyi ne ngikwata ŋŋenda okuli omuntu nga mpita halo nampita erinnya ng'ali mpita bulungi ng'omanya nkubira ye taata wange nga naakava mu saaviisi bwenti ndowooza kano nayagala okundagayo akabonero bannange nankubira nayogera nange bulungi nnyo ne nsiriikirira bwenti ne ngamba onayogera etaaga nti mbadde nkubye nkubuuzeeko ng'ebbanga yonna bukyanga nzija mu kibuga tankubirangako ku olwo nga twakava mu saaviisi essimu ne ngifuna nga naakafuluma ebweru bwenti onze dakiika nga ttaano nankubira ne njogera naye naye kose twayina mboozi anyumya anyumya ayogerayogereyoawo nti kale najjako essimu naye oluvannyuma ne ntegeera nti kano nayagadde okumpa akabonero kano osanga so olugendo lwa taata lutandika bwe tutyo olw'okusumululwa kakati deliverance abantu okukitegeera obulungi eringa bw'olaba bishop yatera okutuwulira nti eringa bw'olaba akatungulu ku olwo nsonyiye naye tebinnaggwa tutandise olwo olugendo olwa deliverance nsonyiye n'emizimu gigenze kiri kye nnawulira gitera okuba nga gyali mizimu nga gye gikola kyoba gye gifuluma egy'obutasonyiwa madda bitterness kubanga nali ntuuse ku leve ey'okutta madda obukaawu kati byonna tobisomesa ng'ebintu emizimu mwenda naye nga giyingirira kana akazimu akatono ak'obutasonyiwa ge kalinga kano naye ke kaggulira giri emizimu egiyingirira ku butasonyiwa emizimu egyo ginyonyole anga obusungu waliwo hatred obutasonyiwa
obuchayi waliwo chichirala waliwo okwesonywa waliwo resentment yes resentment waliwo resentment aha resentment waliwo murder obutemu waliwo bitterness olo no wetulusa ejetano ebula yeda kubanga jiringa ne forgiveness twaji ogeddeko forgiveness and forgiveness ejo mukaga kati esa tujije jimbuze naye jiriwa butazonywa kale katugenda nege je tuba wali naye ngejo jiingirira ukazimu kaliako butasonywa kati bwenna sonywa jokati jifulumye jigenze omuyo mutukuvu ajigobye jigenze muliyo gwa kalonda guji naye olugendo olutandika deliverance services nezaddangako nazibeerangamu wankubadde ensonyiye kakati zino nzibeeramu buli onazibeerangamu bishop ngaayogera ekigambo kino agamba katonda ayinza okuwayo instruction emu mu deliverance service wuliriza nnyo omwe mutu kuva asobola okuwayo instruction so nabeera lumu nga tonaayita instruction kambeko kyengamba abantu bafe abalungi abatulaba bobeera nga munda muggwe olinamu obutasonyiwa emizimu egikutuddemu miyitirivu ononsonyiwa okukikugamba naye engeri y'okugivuunuka obutasonyiwa obwo gwe gwe bukosa gwe gwe butuuzaamu emizimu olaba ono omusajja bwagoowa nsoma emutukuvu ali mumujja mu myoyo gino kubanga akkiriza okusonyiwa bw'otosonyiwa ekintu kikutuulamu munda emizimu egyo gikutuulamu gikugaana okukulaakulana gikugaana okugenda mu maaso naye bw'osonyiwa katonda akugulira enzigi oteebwa buli lw'otosonyiwa obeera ng'amira obutwa naye nga gwe obumira munno oli y'abaafa naye ate nga gw'obumize so nkulabula sonyiwa katonda akubeere obeere wa ddembe bw'onoobeera ow'eddembe kigenda kukuyamba kigenda kusumula ggwe kigenda kuyamba omutima gw'okuwewuka obutasonyiwa buzito bwa nnyo that things very heavy ku mutima gw'omuntu nti obuzito bwetujja bwosobola bujja kukukola bubi weerwaneko weerwaneko oyinza ogamba okusonyiwa si kyangu gwolowooza kyangu si kyangu naye katonda akwagalamu ekintu kimu willingness gwe kukkiriza nogamba nti nzikiriza okusonyiwa newankubadde nkyalumwa naye nzikiriza kyekino pasatendo kyatugambye nti yatuuka nga bulijjo takkiriza naye kolo kasita yakkiriza bwe yakkiriza bw'ati nti naye kati musonyiwe katonda natandika okukola omulimu gwe kakkiriza okusonyiwa katonda atandikirawo gwegwe kapito gwowaayo kapito waayo mukama muwe kapito ogambe nti nzikiriza okusonyiwa katonda agenda kuwa amaani okusonyiwa n'okukiyitamu otyo so ate era n'ekirala okwongerezaako katono obeera ng'omuntu eyazimba ennyumba ezo ez'abapangisa otyo abantu bajje basulemu naye nga tebakusasula tebereza bw'ozimba ennyumba naye wazibuzimba bakuweemu sente naye obutasonyiwa obeeranga kwegamba olimu abapangisa gwe kennyini batudde muggwe naye tebalina kyebakuwa naye nga kyebakola kyakwonoona bintu byo ebiri munda muggwe kyekyo okulemesa okugenda mumaaso tolina kyokola tolina kyofunamu mukukutuulamu emizimu gikutuddemu buli kimu naye tolina toyina kyofunamu kakati bwe ntandika ku lugendo olwo kwegamba luli so interesting kati naye ku luli mukama n'atandika okuŋŋamba ebintu ebizibu ye instruction lumu mba ŋŋenda eggayaaza ntudde mu taxi tuvudde mu deliverance week eyo naye bishop atugambye bane beera ng'owuliriza omwoyo omutukuvu ayinza okubaako n'ekyaggamba nze mba nzirayo ntudde mu mutta emabega ne mpulira omwoyo omutukuvu nga ŋŋamba taatawo mugulireyo essaati ekyo nagaana so lawudi ne ŋŋamba sisobola kumuwa ssaati nga ndi mu takisi bananga abantu ne bakyuka bwe bati kakati nange nenzijukira nti njogedde nnyo naye omanyi njogeza bwe ntyo newankubadde nnasonyiye omuntu ono sinnaba kumwagala
era kyekitera okubuzaabuza abantu. Omuntu bw'omusonyiwa kubanga olugendo luli olw'obubi lubadde lunene. Toyinza kutandikirawo zidakiika eyo kumwagala. Katonda ajja akabala omutima guno mpola. Era ajja kuwa instructions mpola kati kola kino kati sababu enkolagana okugizimba bana mpola okimanyi nti eyo instruction yali kugamba ogule saati otandike ku nkolagana okugizimba bannange nagana so loudi naye nga nakakigaana bwenti n'enzika mu mutto wansi bwenti n'entonyesa amaziga okuva lwe makati koma mbogaawo makati awo nakyogerera awo kyekigambo sisobola kumugulira saati paka lwe natuuka egayaza nga amaziga gatonnya wansi bwe gati naye silently nga ndi mu kukaaba naye ng'ekinkaabya oŋŋamba otya mukama ogulira omusajja oyo essaati mugulire ddala essaati nga mpulira obulumi ngulira waaki lwaki muwa lwaki kwegamba nga nina ebibuuzo bingi lwaki oyo omusajja mugulira essaati nze nkuddemu koko ansa ezimu newankwadde mukama yazikuddamu omusajja oyo yekitaawo yesnamba emu oli nsigo ye yensonga lwaki omugulira essaati ne bw'aba atalina bye yali akoze ng'oli mulubuto tomanyi bye yakola mbu wazaalibwa ng'oli bebi tomanyi byeyakola yakuteekamu obudde lwaki bino mbyogera okuyamba bannaffe bano ababeera asonyiye naye n'asigala nga kubanga waliwo kyebayita okwesonyiwa n'okusonyiwa abantu abamu twenaga namwesonyiwa era simuyinaako buzibu simunyega simunyega namwensonyiwa namulekera emirembe gi okwo sikusonyiwa abooluganda okwo kwesonyiwa okusonyiwa kugamba omuntu oyo musonyiye kati nteekwa kumukkiriza namukolera birungi kati omwoyo mutukuvu kyagezaako okungamba wano tandika okukola ebintu ebiraga nti osonyiye kyokka kati byebizibu gyendi tandika okubala ebibala bala ebibala ebyomwoyo ebyokusonyiwa ebitali biri nti ngwaŋŋende nyiga emundu mukubise masaa nenteekateeka okgenda mu kyalo nengula essaati nemugulira nekkanzu twagenda ffenna ne mukyala ttendo ye ate mulekerani netugenda ffenna kaakati mba ŋŋenda mu kkubo omwe mutuku nagamba mwetondere nenoonya bye neetonda nga sibiraba ŋenda kwetonda ki ye nakola ki omusajja oyo ye muzibu muli nina n'ensonga omusajja oyo ye muzibu neetonda ki naye neŋŋamba kale nentuuka n'essaati yange n'ekkanzu yange tetulina mboozi na musajja oyo gwempita taata wange biseera essaawa eyo ntuuka nga taata nsaba kwogeramu naawe ntuuka n'atula wali mu muyembe yakkiriza kubanga naye era tetuzikwata era alibwa ati mpola mpola naye fena kati tukyali awo buli omu ali ku bibye naye tutandiseeko omwe mutukuvu atandise olugendo nemugamba ata nkuleeteddeyo kko ku kirabo o neyanziza nemukwasa ekkanzu naye nekira kati wano ewali obuzibu lwontandike okwetonda nentandika taata munange mu byobwana ng'omwana nteeka okuba nina bye nakola ebitakusanyusa nenyongerako awo ebigambo ebirala nakusobya nakunyiiza nakonaki naye kindeese olwaleero nzize kwetondera nsaba kunsonyiwa luli nasonyiwa kuno omwoyo mutukuvu aŋŋambye mwetondere ekyo abatulaba njagala bakitegeere bulungi luli nali mumusonyiye naye ku luno nina okubala ebibala kati genda gyali ye tajja nakwetondera taata ye yakulumya naawe of course nange namulumya kubanga lwolujukire natwala sente ze nengula ebintu nange namulumya ku olwo so kati mwetondedde naye ye teyanetondera naye to god ne attitude eno gye wamulaganga
Aha. Omuzadde muruma. Omuzadde kati njogera ngo muzadde kwa muzadde. Omuzadde asubira omwana we okumwagala. Checho. Ennyonga naye bwakwagala. Ate the funny part of it, omuzadde totera kulaba nti omwana omulumya. Kati ate yo mwana alaba nti omulumya. Yes. Kati ate gwo omuzadde omusubira omwana ono okwagala. Ennyo va bw'omwagala. Checho. So ngenze ewa taata wali mwetondedde tanneti yanneetondedde naye yangamba sikulinaako buzibu bwe yangamba. Yangamba muli mu mutima ne ngamba naye taata olimba abadde oninako obuzibu. Muli eri mu mutima saakyatula. Naye olw'okuba nali ntegedde nti kati Katonda atandise olugendo lukyakaluba luzibu nno. Kubanga leero tugenze mu kyalo okukozesa emmere twagirya ne tukomawo e Kampala tewonnabeerawo nnyo na kyeraga lugendo lwaffe ne nkomawo mu kibuga. Muli ne ntandiikiriza mpola kati olumu mbawa mu kiro ne nfuna ekirooto nga ndi wa kisekka ne bambuulira nti taata afudde. Nakaba amaziga mu kirooto ne mpulira obulumi ne ngamba taata ate tubadde kati tulinga enta tutandiikiriza enkolagana ate afudde. Nakaba mu kirooto ne mpulira obulumi nawulira nga gwe basala obulumi obwo ababumanyi babumanyi nampulira bansala ne ngamba maama taata ne neevulungula mu kirooto ne neevulungula nensala ekkubo nenziramu nevulungula nensala ekkubo kaakati ngenda okuzuukuka nga kirooto ne ngamba weebale Mukama kuba kino sina kituufu si kituufu naye nga amaziga gali eno nga nakaabidde eddala ebyaddala. Kati mu kirooto wofuna reality nti omuntu ono omwagala mu buzibu bwo. Katonda olwayagala okumbikulira nti naye taatawo oyo mu byaddala okwo kwe kwagala kw'omulinako ono omulabe abba kino. Yes. Singa era yafa owandika era nandikaabi n'obulumi bwali badde bwe. So instructions zaagenda nga zijja mugulireyo kati ekitengi. Kati mugulireyo kino kati batwalireyo kino. In fact kati concentration neva ku mama nedda ku taata. Tutandika okwekubira ku masimu mpola netwekubira ku masimu we oli otya ne tutandikiriza mpola okwogera mu mwezi mubuuzayo mulundi ogumu ebiri esatu bwe tutyo lumu mu deliverance service era naddamu nampa instruction ey'okubaako eki oba namugulira ki kwolu namugulira empale oba nekiki nenziramu kati byabeeranga nakiwuliranga mulingo omwoyo mutukuvu angambye genda ogule. Abamu bagamba mpulidde buwulizi naye nze manyi omwoyo mutukuvu kubanga ku bwange nalinga sobola kumulowoozaako nalinga sobola kulowooza ku taata nti mbeeko nekyemugulira kujja kwera omwoyo mutukuvu yagendanga antematema bw'ati ankabala mwana wati omutima ne gufuuka tenda naye na bino gye nakomanga naye omuwa kubikola bino naye omutima gwe ne gugendanga gugonda gye ndi bannange taata olwaleero we twogerera omukwano gwaffe ne taata oyo gwe nali njagala okutta eyagala banzite bantemate ofenga obulumi ne mmalammala ennaku nga simukubidde akuba essimu nga tonnambuuzaako omukwano guli bane njagala taata njagalakubanga mukyala nga akimanyi bwe tuba twogera ku ssimu ne taata oyinza ogamba oba njogera na muganda wange twogere tunyumya emboozi yonna gye tutanyumya nga ndi muto. What a relationship. Twogera ne tunyumya airtime saawa bwe mba njogera naye ku ssimu nkwate essaawa negwako ne nkwate yokubiri oba emboozi tuzijjawa ne tuseka ne tuti waliwo juzi mukyala wange yakwata essimu n'agamba hallo nga taata yakwata essimu akwata essimu ya mutabani we tuli bamukwano teri taata kintu kyonna kyakola nga tambuulidde
ebintu ebyama bichi banange Katonda asobola okuzzaawo enkolagana. Nze neewuunya nti olwaleero taata oyo yali omuzibu ennyo wa mukwano, mukwano gwange okamala obukamazi. Bannange ekyo nkyogera njagala kugamba oba nkiggyeyo ntya, ntya oba nkiggyeyo ntya, tuli ba mukwano. Kubanga olumu naloota mutegedde omukwano bwe gwakomawo omwali mubuuza taata gyali mulamu. Lumu naloota ekirooto, kubanga olumu yali yaŋŋamba twali yali ayomba n'agamba Katonda yanyamba nga sinnafa, gwali ogenda okubeera omusika wange. Olwo ali mu kuyomba edda ng'agamba wali ogenda okubeera musika wange naye nali nkoze ensobi nga sinnafa. Katonda nyambye obusika naabunzijjako ati nendoota ekirooto olumu nga tugenze mu kyalo n'agamba ekiba mpisizza mwenna bannyinaze baani nzize kubalaga musika ono nga sinnaba kufa omwana wange oyo, kubanga nange nali simanyi kufa, naye yali atuyise mu kirooto n'agamba oyo yagenda okunsikira. Ne muŋŋamba nze kugamba nensongako bwe ntinze tyo yagenda okunsikira ne neewuunya mu kirooto. Ono aŋŋamba kusikira, kugamba nga nkyewuunya nange simanyi birowoozo bye, kubanga era siyita busika era sigama nti oba biki ekintu kye ndowoozaako ennyo kati, kubanga nnamugaana omuga taata sirina kyenkubanja ebintu bino by'olina ne oba tompadde, kuba tulina extended family, nemugamba oba tompadde kintu it's okay oli mukwano gwa kati leven ey'omukwano etuuka n'okutwogeza ebintu ebingi. Recently taata talokokanga nayeyalokoka bino ebya accident bwe yalokoka bwe yafuna accident netugenda tugenda mu ddwaliro ne mubuulira enjiri ne muga taata embeera gy'olimu si nnungi, kisoboka tuzze ffenna ng'abaana naye kisoboka obulamu bwo okugenda naye towandigenze ekirabo ky'osobola okumpa nze kati kulokoka. Ekirabo yamala n'akikuggyako yalokoka lwagira bwe yamala okuva mukulwala awo n'agamba ffena tusinza Katonda omuneene waliyo Katonda so naye amazima gali nti mukyala wange ayinza okujulira omukwano guno engeri gye guli nti gujjudde omanye ekijjudde nti oba nkinnyonnyole ntya. Katugende wa mukyala Ttendo, tugendeke wa mukyala Ttendo kansooke mmaleyo kano atunnyonnyole omukwano ogwo kansooke mmaleyo kano akali recently ke mbadde njogerako. Recently nagenda okusanga ku ssimu ng'ayina missed calls nga ttaano mbadde siziwulira naye nagenda ogira bweti ng'ekutukako n'addamu n'ankubira. Nali nzira bwe nti mukubire n'addamu n'ankubira n'aŋŋamba ampita Ttendo. Talimpita kubanga ampita Ttendo Ssaalongo amanyiriri siryagala tayagala kulinnya mu mukwano gwaffe kati ampita lyenjagala. So n'aŋŋamba Ttendo nkuweereza emitwalo abiri. Onze gaaki? Of course, for the first time in life, mubulamu taata wange yampeereza emitwalo aga mwaka kyogo guno. Recently ndowooza emyezi teginnaweranga n'esatu ebiri ndowooza emabega myezi ebiri emabega nemugamba zaaki naga zizo nemugamba taata ompadde emitwalo abiri wakiri jandi muli mu mitimbagano egamba wakiri etaanoabiri bannange kagamba nasiiba ndowooza ekirowoozo taata yakijjeewa faso twalebera ne mukyala wange nemugamba ekirowoozo ekyo taata yakijjeewa yalowoozezza atya ngamba njamukubira essimu
Dadi nangamba bwati ali mukola bin omemtukuvu kati ali mukozesa ebintu biri byandikoze nga muto asobola bikolera kati obirabeko ali omemtu tagenda kufa. In fact yangumye naga tagenda kufa ze nali manyi omusajja ona agenda kufa waliyoti denyo nendo woza. In fact ne Bishop Joshua ne mugamba kubanga olugendo luna abadde alumanyi watya nnyo natya mugambo bwa agenda kufa nga bile byolisi naadamu nangamba ti akatira yakola statement yemu ne ya Pastor Nathan nga ade akati omwe mtuku bwa mukozesa bino bane nze neunya olabo osobola okutta omuntu nga agenda kubera mukwano gwo yes kubanga neunya singa natatata wa so abantu bano tubasonyiwe okubanga enkyaba jatugasa nyo enkyaba ba best friends ba nyo enkyaba bantu betugenda otambula nabo Oyo. Mchala tendo, tuhulile kulavu ya mwami one chitawe. Kupaka kecheche chintuwe chichi atu sinzo kutuhu nikiriza kunaita uo. Nkola ganeno, tato kubavu atio, kachitata aliatia. Amazimanga nitali mbe, olwe nsonga, juzi wanonga alwade ya kube simu ne mkama hata, tata ya kube, ya nguo mjia kukubanga wababa kongira, wamala, kichitonde nyo dakika makumi ya sati. Na yenga amwagala wogera amwogerako ne unyanti atusabira asabira abana bo nagamba sabira kogamba manyi blessing evo omuzadde mumbuli eno muli kubya mwenge eri tata akola ki asaba kadira nagamba gine misa nagamba misaje gine misa gine jisinge jimu nagamba zadde amazima love ya daladala yenyine dada amen akama tuki mama amatoke gati amatoke gano ge yanyima ujikira amatoke yanyima yakumanga mu buto atawana kati na agatema soko komao tujja kutandikira amatoke munaita wa addako mu matoke tetuza kumusuba amatoke ge tutandikira ko bana banaita bajja kutujombesa twice bamanya tuyombesa okulete sawemu tujongereko bakizibe biri atende batuyombesa lwaki mwaise mu sawemu kwegamba nange ne bantabula kati nganze ne ngamba kati kanji yemba yizenze mama mayize mama wawo naita wo Nao sobola. Kwa hapa sita tendo, ne mchalawe aneti tendo, ba nalongo ne salongo, ba itawo. Nange sobola. What? Wayogera mukama joli. Nulile wakaba naliwo, mutima nagula wanga kuyebe. Le wafirwa wazadolo no kwamu. Wajulo kuzirika Enganda reza kuleka Emikwano redia kuiwa Waita mkuita benze nejitaba Golu yogano lujiru yogana Zena itaba kwete waulira Na yenga mumutima zengwa gala Oli wange kubwange Na kutonda mkwano Siri kuleka nze